Kadama TV. Tubagamba nyo tino mwegendereze nga nyo ebintu bye babatuma okukola kasula be ekintu ekyo nga tekikwatagana ku na contract. Kadama olwaleero gwe tugenda okubaleetera agamba nti boss we avaamu embuto. Yakavaamu embuto eziwera ebbanga eryo lyabaddeko Katonda tanabeera kubanga amusaasira okubeera ng'amuwa omwana. Naye agamba embuto zaavaamu waliwo ebintu bye bakola ebyewuunyisa nga ye alaba nga ekintu oba omukazi ono ng'amaze okuvaamu olubuto aba ayina ebintu nga byagala omutega. Noze Uganda mumanyi nti omuntu bayinza okugamba okweyambulula ebintu, funa ebintu bino ogenda obiteeka oba mu ssenta ng'awo anaasooka okubibuuka yajja okugenda n'ebintu ebyo. Emboozi ya Kadaama ono tugenda kugiba waabeere ng'agibanyumiza n'ekiri nti boss we avaamu oba avuddemu embuto eziwera nga Kadaama waali. Naye bw'aba amaze okuvaamu olubuto amugamba ako abeere ng'aggyawo ebintu ebyo ebiba byaba avuddemu n'okubeera nga amugamba aggyewo n'ebintu by'aba akozesezza. Mu bintu by'akozesezza Kadaama bye yeewuunya agamba ayina ebintu bye yeenyookeza yeebika ne yeenyookeza nga yeenyookeza obutungulu. Olwoba Kadaama bangi nnyo era baatubuulira nti obutungulu bugoba amaginijini mu Buwarabu. Obutungulu batugamba obutungulu agundi omunnyo bagamba nti biyambako mu kugoba amagini kye tutamanyi naye wabula bakadaama beewa amagezi ne bagamba nti ekintu ebyo ekityo bwe kiri. So Kadaama n'agamba afuna ebintu n'abinyookeza mu kubinyookeza n'ateekamu obutungulu. Naye ebintu ebyo bw'amala obikozesa ate nga ye tabiggyawo agamba Kadaama genda obiggyewo. Bwe babeera balina gye bagenze oba bagenze mu nnyumba oba bagenze owantu basoosaayo ye bagamba gwe sookayo. Kati yeewuunya ekyo nti embuto zino tayagala kubeera nga addira bino ebintu bye yayambala bimuggyamu embuto biddire Kadaama. Ayina Kadaama ayinamu okutya nti wayinza okubeerawo ekintu boosi ono ky'abaza. N'agamba nti asobola okubeera ng'amaze okuvaamu olubuto ebintu ebyavuddemu mu butuufu n'alirabiddayo ekintu ekyo nga kiri private. Tosobola kugamba ebintu by'olesaawo maze okuvaamu olubuto n'ogamba Kadaama ate agenda abiggyewo atali musawo atali kugamba kizibu ne mu contract sikiwa nti waliwo ekintu nti nze bwe nvaamu embuto oba nvaamu olubuto olina okugenda n'olongoosa. Waliwo ekintu ki tetuganye bakadaama bano bagenda bakole ne mulimu ekintu mu butuufu naye ky'olina okuteekamu mu buntu nti ddala ekintu kino kituufu ate Kadaama y'aba akikola. Kuba kati era omuntu ayinza okugamba nti era ne mu contract bagambangako nti oba olongoosa oba olina okubeera nga okola ebintu. Contract esobola kubeera detailed nnyo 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 okubeera nga egamba buli kintu ky'ogenda okola. Wabula contract eyinza okugamba ojja kulongoosanga in general. Naye ate okulongoosa ne bwe mbeera nvuddemu olubuto ne wabeera nga ndeseewo ebintu awo kitegeeza ebintu ebyo birina okulongoosebwa. Tetugaanye n'ekintu ekiri somehow private nti waali kyekoledde nga ggwe naye ate n'otagamba nze mbeere nga nkikola. Obuwale bwo obw'omunda bw'oyambala tewali bumpadde bukwoleza. Ekyegeero okugyawo nga mbusuula mu mashini naye tewali bumpadde bukwoleza na ngalo zange. Walibadde obweyoleza naye ng'ate nakyo kiri part of hygiene nti kulongoosa. So nze ngamba nti waliwo ebintu mubutuufu bakadaama bye babatuma ng'olabanga abamuseetinga oba abaagala okubeera nga naye bamwambaza ebintu ebyo. Kuba ye Kadaama yeekengedde agamba nti kiringa omukazi ono ayagala omwambaza ebintu ebyo ebimuggyamu embuto. Naye kirungi Kadaama agamba kirungi nti ye yazaala dda naye ne bw'obeera wazaala dda era okwambala ebintu by'otaaleeta. Oyinza okweza nga ono Omuwarabu ayina ebintu ayina endagaano ze yakola n'amagini kuba Kadaama bangi batugamba nti abantu bano bakola nnyo amagini nga gw'olina ebiragaano bye wakola n'amagini so gw'oba abikola ezo contract zammwe n'amagini then malako contract nga nawe baagala tumaleko contract. Kati naye omukyala ono yali mazeeko contract ye n'amagini. Olwo kati sooka tuwulirize Kadaama ono kye ky'agamba. Ya hello. Mukulu Kadaama TV gyebaleko. Kansobera nti oli bulungi. Mukulu Kadaama TV munnange ndiddemu. Bannange.
Nalina nakajja wane wa boss wange yavanga mu embuto. Neera neera ne zigenda nga zivaamu. Zaavangamu luli nga zibadde nga za myezi esatu ebiri. Kati n'addamu n'avaamu olulala lwali lwa myezi etaano. Tewaayitawo bbanga ndowooza n'afuna olulala. Lwali lwa era nalwo luvuddemu lwa myezi etaano. Naye ekisinze okunneewuunyisa mukulu Kadama TV giri emiri ebiri egyasooka okuvaamu ebbiri. Saalaba ku musaayi nti oba ngambe nti jangu olongoose wano. Ya controllinga nga breeding ye ndowooza. Kati yutu eyookubiri mukulu Kadama TV omukazi olwali okuvaamu olubuto olulala. Ne yeenyookeza obutungulu wansi. Ne yeebikka mu kibulangiti. Kati mwe yeebikkira mwali mu kigalaki. Ng'akugamba genda ozikize ogwo omuliro. Ogenda ogulewo oguzikize oveeyo. Ng'ate wakyanyooka okufa nange saayingirangayo. Naggulangawo ekigalaki ne gusooka gwa ne guvuma ne nzirayo n'eringa tebamanyi nga siyingidde mu nnyumba kuba wanene. Ndowooza nga baagala bakumalira ku bibamba byabwe. Kati n'otu eno nga mukulu Kadama TV era kintu kye kimu kumpi. Kati angambye olumaze okunaaba agenze mu kiyiko. Nangamba yita, saawa zino ava kunkubira kati simu nangamba yitawo olongoose kiyiko. Mukulu Kadama TV muga Katonda atuuse mu kiyiko. Gwe omuntu omanyi nti omanyi bulungi wankugambe kiki. Kubanga yavuddemu olubuto. Naye omanyi ng'ekibumba. Muga Katonda alekeredde okugamba nti kebakisuule mu kituli. Akirese wali naye nga waliyo bukuulu. Kuliko ebintu bye batadde ku kabaani, ebyo ebintu sibitegeera mu kiyigo. Ngambye bano abantu baagala kuntega bintu byabwe binyingire. Baagala kunkola biki. Omukazi ndowooza engeri gy'alemeddwa okuzaala ndowooza baagala biteeka mu nze. Naye ate mbasaasidde baswadde. Nze nnina abaana. Nina abaana ate bangamba nti kuddayo okuzaala nsobola okuzaala naye nnina abaana bange kati ngambye bano bantega biki. Era ngambye ntuuse oluyingidde mu kiyigo we ntoolubira be ngambye Mukama. Ntaasa kino baba banteze kiteke bibaddire. Munnange ebyo naye nze sibitegedde. Bagezaako nnyo kati okuleeta agantu ago nga baganyookeza oba kyotaakumanga kati essaawa zino baŋŋamba bikumi. Bagezaako nnyo bagamba nze simanyi bikuma. Mbadde nga nze sikumangako ebyo bintu byabwe kubanga nze sirabanga omuntu nga yeenyookeza obutungulu wansi. Naye bakukumisa bulungi ne babikuteekesaako oba obitegeera. Ate n'okumpaka ye muntu agaala waati amakulu n'ateekayo obutungulu wansi nga bwe bunyooka buli ku muliro n'abika mu yeebika mu kibulangeti. Kati waabyenyokerereza waabirese kati wane waffe tetulinaawo galagi nnene eri waabwe naye wane waffe waba abyenyokereza. Waabyenyokereza olina okugenda mu ddakiika obutasukka yadde bbiri ng'avaawo bw'ati. Buli kimu akirekawo keeba empale. Mukulu Kadama TV ebitegeeza kigoloza tebate bammalira ko gabamba gawe ba oli bwavaawo nze bwembituukirako bennyambale. Bana abantu mbekengedde bana naye bakabakuba balina ebyo ebyeraguzo byebakola ebyo ebya sitaani. Ntidde bannange ne bw'oba ggwe kugamba lwaki? Nagezangako nnyo nze ngamba nga mugera ayinde ngamba naabijjayo edda. Era lunaku lwe yabyenyookeza lwe yabisangayo yayomba n'empala ajambula n'agirekaawo tagitwala wennyini mu lugya waabyenyookerereza waabyeyambululidde. Galagi nge ogiyingira agala ogiyingire ng'erimu omukka kitegeeza tebalina kigendererwa. Bwe muba mulina abantu bwe muyingira basookayo mmwe nti muyingire. Naye naffe bambi ndowooza emitwe gyaffe si mikalu kubanga singa byatukwatisa tetwandibadde nga twagwadde eddaala oba twandibadde nga tulina ebituyingidde. Omukazi yalemeddwa okuzaala naye ndowooza zibinankwata tebisobola kunkwata. Ekyaleera musaasidde aswadde era oluyingidde ngambye Mukama Katonda nakubye akabonero kange ne ngamba Mukama ntaasa buli kimu kyonna bye babanga mulina kye babalina kye bansukumyemu baagala ebinnyingire bibaddiki. Ya Rabbi. Anebana abantu mu